Sheikh tulina omukisa mu kiseera kino olwaleero nti tuli tuyingidde omwaka twayingidde omwaka Sheikh tuwangadde mwaka mpya bannanga batuwuliriza mwennyinaze ennamba emu tuwangadde bannange Allah bw'abanga atutuusizza mu mwaka guno omupya 1445 subhanallah wallahi abasajja bangi ababadde ab'amaanyi ababadde abagezi ababadde ab'ekitiibwa ababadde mu nsi nga bawulirwa tebagulabyeko guno wallahi tebaguyingidde buli we twogera ku 1444 tubogerereeyo gundi yaliwo amaanyi sajja mugagga Allah oje kati okujjako okuyita ku bizimbe nayitako ku lukubo linaga nti bye mukaali wali eryali wali subhanallah nenga Allah tusaasire bazimbawo n'omuzikiti so tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire omwaka guno Allah agutuweemu ebirungi atugulirewo abatanazimba Allah tumusaba atuwe bazimbe abatalina mmoloka mujja kuzivuga mubeere n'essuubi mu Allah subhanahu wa ta'ala kubanga n'ababirina Sheikh tebabirina abasajja balina background zaabwe nga baali baavu baakalakatanga byennyanja genda ku musajja ono Allah gwe yakajjula aponye mbu yatambulizanga migaati ku bigaali naye afudde atambuliza ku bigaali kakati Allah subhanahu wa ta'ala ekibwabanga akituwadde n'omwaka guno tuguyingidde Allah tumusaba atugulirewo amiina ebitunyigiriza Allah tumusaba abitugirewo